Yes, mukwano gwange nkulamusizzaako nnyo yonna gy'osinza oba ng'otuuliza weebale kwekuumira ku mayingo gano aga UG Update TV. Olunaku olwaleero lwakubiri gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza era nga mwe nnambayozayoza okutuuka ku lunaku luno okuba nga muli bawuliriza ba UG Update TV. Mukola kyamaanyi nnyo wabula gwe atannatweyungako nkukubiriza genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kuba ng'osobola buli nnyo tweyungako. Abali emitala w'amayanja mu diaspora mwebale kwekuumira ku mayingo gano. Mukola kyamaanyi nnyo mwabajja ne musubscribinga ne mulayikinga ne musharinga nammwe abajja mu comment section mbagala nnyo era mbebaza ekyensusso mwebale kutumbula mayengo gano aga UG Update TV nga kwegali gwe mukwano gwange ampuliriza. Donald Trump agenze maaso n'okubanga alangiridde olulangirira Sinziggu. Agenze maaso n'okubanga alangirira olulangirira Sinziggu gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Walangiridde nga wagenda okukola big meeting enene gwe mukwano gwange ali yampuliriza nga wagenda okukola meeting enene. Alangiridde big meeting egenda okubeerawo mu nnaku ezijja mu maaso. Agambye in just 5 days wajja kubeerawo strong meeting egenda okuteeka eggwanga ku bunkenke. Wagenda kubeerawo strong meeting egenda okuteeka eggwanga ku bunkenke. Ayalangiridde ku lunaku olw'Emmande Donald Trump President wa USA nti USA ne Iran bagenda kubanga bahorodinga big meeting olunaku olw'omukaaga ennaku z'omwezi 12 ku Tehran's nuclear ambition. Era meeting egendereddwamu okuteeseganya ku bya nuclears. Jjukira nti n'eggwanga erya Iran n'eggwanga erya Amerika tebali makambugu ng'entabo eva bakuba nti no Iran egenda maaso n'okukola ebyokulwanyisa ebya nuclears so nga ate Amerika kye kintu kyetakkirizaako yadde n'akamu n'akeddagala kubanga Amerika kasita ekitegeera nti nno otuuse ku tekinologiya asobola okuba ng'akosa bannansi baayo awo ejjayo amaanyi n'efunvirira ng'egezaako nnyo okulizisinga ekyo okuba nga kyetondawo okuba nga eggwanga lisobola okuba nga lipositioninga amaanyi ago okuba nga lisobola okuteeka obulabe ku ggwanga erya Amerika era ekyo ekintu bakirwana nnyo. Kati alangiridde okubaamu ne meeting okola meeting n'eggwanga lino erya Iran okusobola okulaba nga bateeka eggwanga ku bunkenke. Tetumanyi kiki bagenda tuteeseganyaako, tetumanyi kinaava mu meeting neggwe manya kyonna kyonna ekinaavaayo nga kibi nga tewali butakkaanya kyanditeeka eggwanga ku bunkenke gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Oli ku UG Update TV kubadde osinza oba ng'otuuliza bwe bali kwekuumira ku mayingo gano baganda bange mbaagala nnyo abali e Bulaaya abali emitala w'amayanja mwe bali kwekuumira ku UG Update TV mbaagala nnyo mweraba. Yes, nkulamusizzaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza bwenna omuwuliriza wa UG Update TV. Mukola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Mwe abali emitala w'amayanja abali mu diaspora nammwe mbalamusizzaako nnyo sibeerabidde kubanga wemmwe mpagi luwaga abayimirizzaawo amayengo ga channel eno okuba nga ekulaakulana n'okutuusa eddoboozi lyammwe eri abantu be muba mwagala libatuukeko bonna bonna. Abali emitala w'amayanja ye mbamenye ntya abali e Qatar, Dubai, US, UK, abali mu South Africa, abali ku muliraano mu Kenya, Nairobi, abali mu Canada, abali mu Dubai, mwenna mbaanirizaako nnyo mwe bali kwekuumira ku mayingo gano aga UG Updates TV. Kakati nno era mu ngeri y'emu twagala obbategeeza mikwano gyaffe nti ennamba y'essimu gye tutadde mu WhatsApp gy'olaba eyo eri mu kikala ekimyufu eri mu people power color. Eyo nno gwayagala okuba ng'olanga naffe gy'ogenda okuba ng'oyitako gwe mukwano gwange gwayagala okukola advertisement osobola okuba ng'okuba bizinesi y'abantu enamba gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo communicatinga naffe buli kyonna ky'onooba oyagala tuteeseganyeemu nakyo gwe ali eyo ampuliriza. Mbeebazaamu ak'ensusso mmwe abagenze mu maaso okukola omulimu gw'okusubscribinga kweno channel. Buli w'osubscribinga kimanye nti oba oyongeddeko eddaala kweno channel. So mmwe mbeebazaamu ak'ensusso nammwe ababyagaliza ab'enganda bako n'ab'emikwano mbakubiriza okusubscribinga ku UG Update TV mukolera ddala ekintu ky'amaanyi. Weewaawo naawe gwe atannaba kuba ng'otwegattako nga oliko gwe atuwuliriza osobola okugenda wansi awo waliwo ekigambo subscribe
n'okikonamu ojja kubanga osobola bulungi nnyo otwegattako buli wosubscribe nga kitegeeza oba ogenda kubanga ofollowinga buli kyonna ekigenda mu maaso ekikolebwa ku mukutu guno ogwa Yugi Updates TV. Kitegeeza ki nti gwe ayagala okubanga otufollowinga oba omaze okusubscribinga teweerabirako na mukadde genda wansi wali okonene mukadde osobola okubanga ofuna notification message buli wokona mukadde wabeerawo ka notification message akajja akakulaga nti nno waliwo information erinkinze ku Yugi Updates TV gwe mukwano gwange ali eyo mpuliriza. Ng'era we mbebazizza ekyensuso nammwe abajja mu comment section mbebaza mwabajja ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe eri eggwanga ne mulitangaaza kubanga njagala mukitegeere. Lwaki mbakubiriza nnyo okujja mu comment section otangaaze omukulembeze ku kyekituufu kyateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne tulowooza nti nno be basinga mu basinga. Leka kulonda mukulembezeewo oba mubaka we agenda obbakulembera gwe nolowooza nti nno buli kimu agenda kuba akyemalirira. Kimanye nti nno omulonze bulonzi mukulembeze kukulembera oba kukulembera kitundu kyammwe. Mmwe bagenda okukulembera yemmwe bagenda okuba nga akiikirira bukiise eri yonna yonna mu gavumenti. So si tekyandibadde kya bwenkanya omulekera obuvunaanyizibwa n'otamu advisinga. Ky'oba olaba mbakubiriza okujja mu comment section muteekewo endowooza zammwe musobole okutangaaza ku bakulembeze bammwe ku biki ebituufu bateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne bagenda mu parliament nga babadde bantu balamu ne batuuka eyo ne bawuttaalirayo. Kitegeeza ki nti olina okuba nga buvunaanyizibwa bwo okuzuukusa omubakawo oba olaba nga yeebase gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Ne ntumirako nammwe abalwanirira eddembe ly'enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda mukola kyamaanyi nnyo okulwanirira enkyukakyuka. Gwali yeebase ng'ebintu tobiraba obanga olabanga ebitakukwatako bijja tuuka ekiseera bikwateko wabula ate gwe nkuzaamu amaanyi agenda mu maaso n'okuyiwawo omubiri ng'olwanirira enkyukakyuka. Bannanga abantu abo mubeebazeemu ak'ensuso kubanga bakola kyamaanyi nnyo obbaliidinga n'obbakulemberamu n'okubalaga ki ekituufu ekisaanidde okukolebwa. Mukimanye mu nsi we tuba tubaako bye tulwanirira oba bye tuluubirira si lwakuba nti nno tukolerera oba abasinga bayinza olowooza nti omuntu ogenda mu maaso n'okuba nga alwanirira enkyukakyuka alina bye yeeyagaliza nga ye omuntu. Kino njagala okukibategeeza nti mu kulwana ebiseera ebisinga weewaawo tetufuna ekyo kye tuba twagala kye tuba tuluubirira. Naye okulwana tusuubira buli wano mu kulwana tuba n'essuubi nti tusobola okufuna ekyo ekitugwanira. Kati naawe mukwano gwange ali eyo alwanira enkyukakyuka kino kankikutegeeze wandibanga nno oli eyo olwana nga tumanyiddewo ogenda kifunamu weewaawo oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala naye osobola okufuna ekyo ky'ogwanira. So tulwana olw'enkyukakyuka nga tulwanirira okufuna ekyo kye tugwanira. Kati gwe mukwano gwange ky'ofuna kye kiggwanira eyo gy'oli wandibanga ky'oyagala okifuna naye kye kiggwanira. Bangi mugenda ne muwambatalira eyo mu bibiina by'obufuzi ne babafujjirira omusimbi. Yesi ssente ozifuna bazikuwa era obulamu bwo bweyagala naye okakasa ekyo kye bakuwa kibakufujjirira mu kabaasa kye kiggwanira. Ebiseera ebisinga ffe tetulwana olw'okuba nti no twagala kufuna ebyo bye twetaaga. Nedda wabula tutunuulira nnyo pointi eno nti kye tugenda oba kye tulwanira kyenfuna kyengwanira. Mutuufu ogenda n'oweetunulamu n'olaba nga kyofuna si kyokola ki si kyogwanira nga ggwe munnansi. Ky'oba ovaayo n'embavu osobole okuba nga olwanirira enkyukakyuka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nja basaba kano akatambi tugende mu maaso n'okuba nga tukasheyalinga buli muntu ategeere kiki ekigwanidde okukolebwa na lwaki enkyukakyuka esaanidde okubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Si lwakuba nti oli bulungi kati wabula wandibanga oli bulungi naye ekyo ky'ofuna ky'ogwanira. Ekyo kye kibuuzo era naawe osobola okujja mu comment section n'onteerawo endowooza yo nti gwalemesa enkyukakyuka ky'ofuna ky'olwanira.
Muli ku Yugi Update TV ku musinzi obanga mutuwuliriza mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Ngenda maaso n'okukubiriza mu abatannatwegattako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikonemu obeere ng'otweyungako. Ennamba eyo gye ntaddeawo nabagambye dda gwagala okulanga naffe gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola okommunikeetinga. Mbaagala nnyo mweraba era nga mbaagaliza ebisinga.